Government yongedde amaanyi mu nsuubulagana y'amasannyalaze ne Mawanga ku lw'omukago gw'oluvannyuma lwa Africa wansi w'akakiiko akatondebwa mu mwaka gwa 2025 akatuma East African Power Pool nga katulako baminisita b'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo ne bassenkulu b'ebitongole by'amasannyalaze okuva mu mawanga gano. Okusinziira akakiiko kano, amawanga g'omukago gwa Africa gakwongera amaanyi mu kubunisa amasannyalaze okulaba nga bamalawo ekibululu ekiviirako ebyenfuna y'amawanga ago okusereba. Kitukakatako ng'Abafirika nga tugoberera mwoyo gwa Africa, Pan-Africanism. Okulaba nga tuyambagana. Lwaki gw'obeera bulungi nnyo nga muliraano awutali bulungi. Tuyambagana kubanga omuliraano ogutali stable nawe gukuleetera gwe kennyini obutabeera stable. So kino kituyamba okuyambagana, okukolaganira awamu n'okwongera okwenyweza nga Africa. Mu nsinkano ne baminisita abavunaanyizibwa ku masannyalaze n'obugagga obw'ensibo okuva mawanga Africa, Minisita Ruth Nankabirwa ategeeza nti ensonga y'amasannyalaze agavaavaako mu Uganda enogeddwa eddagala nga kati bannayuganda abatandika okukozesa n'ago okuva mawanga amalala naddala abo balinaanidde ensalo. Aba Ethiopia etubuulidde nti amasannyalaze balina enteekateeka, batandise okutambuza kugenda South Sudan, Sudan, Kenya, ate nga gwe mulamwa gwennyini lwaki twateekawo East African Power Pool. Tuweze okuwagiragana era n'okusalangawo nga tusalawo nga tukkiriziganyiza awatali kusika muguwa. Waliwo arrangement gye tulina n'ago amawanga gatwetoolodde nti line bw'eba etuuka kumpi ne boundary eyo, abeera ng'alina kumpi line ne boundary eyo yabeera crossinga n'aweereza bali aba side eri eggwanga. Kati naffe waliwo line gyetatuuka ku border mu Kenya, kati nge Kenya naye kodaki ne supplying line yayo ne jeno ne supplying Ugandans, kati ezo nazo tukola that exchange. Kyokka Nankabirwa olaze obwennyamivu olw'abakulembeze ava mu mukago gw'amawanga Africa abasawo obukwakulizo ku nteekateeka ez'enjawulo nti basaanye okukikomya. Tubasabye nti mubeere mu spirit eya give and take. Think beyond your own country. So obutebubulamu obukubagano tebubulamu na yeno power pool egenda kutuletera okutula ku meza nitukolagana. Sendibwa kachoko ka East African Power Pool era nga isenkulu ekitongole kya government ekivunaanyizibwa okutambuza amasannyalaze okuva ku mabibiro mayo kutali mwakalanura agamba nti singa eteekateeka neteekebwa mu nkola ebbeeyi y'amasannyalaze yakukendeera mu Africa. Uganda jagamba amasannyalaze ngalina naye nga tunda ku senti 5. Kenya gamenti nange ngalina nga tunda ku senti 4. Noli agamba nyina amasannyalaze nange ngalina nga tunda ku senti 2. Kati ne tukola ki kubanga tuyina line ze zinta connecting etugamba tujja kugula kwono wa 2 gwe wa 5 ne wa 3 mulindeko. The World Bank, the African Development Bank, SIDA, NORAD, ESMAP, USAID Par Africa, AFD and others remain committed to the regional integration agenda and to support the regional and national stakeholders. Bosiano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika.